In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. My dear brothers and sisters, we are still rejoicing because of the resurrection of our Lord Jesus Christ. The one whom they killed, thinking that they have finished him, his Father rose him from the dead. And we are being asked to follow whatever he tells us so that one day we may get our resurrection. For the many times we doubt in Jesus Christ, our Savior, our Redeemer, the one who presents us to his Father for the eternal kingdom, let us be penitent, asking him to forgive us before we continue with our celebration. I confess, Almighty God, and you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and what I have failed to do, through my most grievous fault. Therefore, I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and to you, my brothers and sisters, to Emirembe ne mirembe. Katwegayiriringa Kristu bwe yatuyigiriza okwegayirira tugambe ndi kitaffe ali mu ggulu. Obwakabaka bubujje n'oyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Twemmere yaffe ya buli lunaku. Otusonyiwe ebibi byaffe. Ganafe bulisonyiwa abatukola obubi, totutwala mu kukemebwa. Ayi Mukama, tukwegayiridde nnyo tulokole mu bubi bwonna, tuyambe tube mu ddembe, tujirire ekisa tubone ekibi ennaku zonna, tutebenkera watali kutabuka n'akamu, nga tulinda okwesima kwatusobeza n'amatuba g'omulokozi waffe Yesu Kristu. Ayi Mukama Yesu Kristu, bwe yagamba abatume bo nti mbalekedde emirembe, mbawadde emirembe gyange, totunuulira bibi byaffe naye amaaso gazze okkiriza kwekereziyawo, kkiriza okumuha emirembe n'okusa kimu nga bw'oyagala gw'awangaala n'olamula emirembe n'emirembe. Eddembe ly'Omukama libeere nammwe ennaku zonna. Buli omu mutima munda ayagalize munne emirembe. Don't know this.
Uno kaligawa katunde. Uno ajawe viviensi. Besi miabatidwa kumbaga ya kaligamu. Thank you.
Yesu kila kati asila wewa we gasamya malalo abakumi baduse uliza wa malaika kutana gulira eje agamba hekalira ya buli jabalize kasemkada eje agamba hekalira ya buli jabalize kasemkada azuki dati lila aleluya azuki dati lila aleluya azuki dati lila aleluya azuki dati lila aleluya amikati apanga chani Azuki dati, Alleluia. Azuki dati, Alleluia. Azuki dati, Alleluia. Azuki dati, Alleluia. Awala te azuki roli, beso zorumya nebekanya. Kimani doka musa uliye, ogende banyumiri zafe. Asura wa Yesu, Kristu we yazukira kakia asura we wawe Gasamia malalo Abakumi batuse uliza ba malaika kuntana ulira Elje ya gamba hekalira ya ulijabalize base mkanda Elje ya gamba hekalira ya ulijabalize base mkanda Azuki danti lila aleluya Azuki danti lila aleluya Azuki danti lila aleluya Azuki danti Alleluia. Bebaze omukama. Tukwegayirira imukama abantu batunulize kisa. Ngabo bazizo obutono ebyamagero bya dinadi bawe n'okutuuka kuzuukira nga tebakyaddayo kuvunda n'ombiri kufuna ekitiibwa likikusaba nga luyita mu Kristo ye Mukama waffe. Mwebale kujja tutuuleko katono. Bino bye birango ebivudde mu ofiisi y'omukulu w'ekifo Lubaga Cathedral Parish Tuesday class OBs and OGs Association. Kitegeeza ba member bacho abafumbo bonna abagattibwako mu lutikko wano Lubaga. Kikigenda kugulawo mu butongole Sunday janga 25 ogwokuna omwaka guno. Mujje wakashia wa Lubaga Cathedral Parish mwegulire kadi ya mitwalo isatu. Ebasobozesa okubeera ku mukolo ogwo awulidde tegezaako munno olibwa abayagattibwa mu Cathedral muno mweyuna ekibiina ekyo kirimu amakulu mangi nnyo ababatizibwa ku Easter Monday kaadi zammwe zaggwa muzinone mu ofiisi ya sekutale wa parish okuva ku lwokubiri okutuuka ku lwokutaano essaawa bbiri ez'okumakya okutuuka ssaawa kkumi ez'olweggulo obutabo bwa Ssenaakulu obw'olulimi Oluganda nabwo bwafulumye funa akako mu ofiisi ya ofiisi mu ofiisi ya kashia ku mutwalo gumu gwokka ofunireko n'ekifaananyi kya Yosefu omutuukirivu kya bwerere n'akatabo ka Divine Mercy ak'omwaka guno nako kafulumye mukeefunire ono Cadicos Lubaga bamembe ba Sako eyo eya waggulu Cadicos muyitibwa mu lukiiko lwammwe olwawamu AGM olutula buli mwaka leero 18 ogwokuna mu mwaka guno essaawa 3 ez'okumakya mu Lubaga Parish Hall waliyo n'okulonda abakulembeze bwammwe n'olwekyo jangu ne ssente zo ez'okwezza obujja St John the Baptist Lubaga Cathedral Parish Choir
eyowaggulu St John etuyita mu kivulu ky'ennyimba z'amazuukira Sande ejja wano nga 25 ogwokuna balitandika essaawa 8 ez'emisana tubaniriza mwenna kyojja nawe kyo masikiyo ng'owulira ennyimba zino ezitendereza omutonzi ate era ng'oyiga okwegayirira ebirango by'abagole byonna mubisange ku notice board eri wabweerwawo ate bagiteeka bulungi nga buli muntu atusse mu ddaala ly'okufumbirwa asobola okutuuka ogiraba yitawo osome ebiriko ate interview za nyinga seminary ziddamu nga 24 wano ogwokuna omwaka guno 24 zijja kubeera lwa mukaaga wano erubaga eri abo abatasobola kuleeta baana omulundi oguwedde ziritandika 3:00 ez'okumakya misa ya 3:30 neye 4:00 Sande ejja nga 25 misa zijja kubeera emabega eri emanyi mu nyumba emabega w'ennyumba y'abakulu olwo nga 25 misa ey'okusatu neye 5:00 mubulire abazijjumbira zijja kubeera mabega eri mu kifo omukulu kye yatuteerayo okusomerwamu misa mwebale kujja omukama abaweere musituke tufune omukisa gwa Katonda omukama abeere nammwe n'omukisa gwa Katonda paatiri ne mwana ne mwoyo mutuukirivu gubake kati gusigale nammwe ennaku zonna misa yaffe ewedde musigale mu ddembe lya Kristo. Yeah.